Nzadde nafunye omulungi sikyanoonya kano ke kadde. Yes, omulungi teri wakyama mukama amanyi okunda saagala kwata ku byange. Yes, singa wadde kyakunywa naali kunywedde. Yes, oba buteeke mu girasi unywenga kajuisi adadibuka aisi. Yes, naluluji baby wekuzibya baluji ngwida naluluji yegwe gwimba nuji kwagala bya mutima mutima wabulo mutima uliwendi kufuna resi kulaba mbira nebuza usangi wangu tuke kunja ebyo byolina zebinegumba obibiye wino sikula byenjagala kulabekirica tukole kubine siliksi watanuja. Yeah, baby. Yes, naluluji baby wekuzibya baluji ngwida naluluji yegwe gwimba nuji.